Zabbuli ey'ensanvu ya mukulu w'abayimbi, Zabbuli ya Dawudi ey'okujjukiza. Okusaba Katonda okulokolebwa. Oyanguwe, Ayi Katonda, okundokola. Oyanguwe okunnyamba, Ayi Mukama. Bakwatibwe ensonyi baswale abanoonya emmeeme yange. Bazzibwe ennyuma bajeezebwe abasanyukira okufiirwa kwange. Bazzibwe ennyuma olw'ensonyi zaabwe aboogera nti nyeenya, nyeenya. Bonna abakunoonya bakusanyukirenga bajaguzenga, n'abo abaagala obulokozi bwo boogerenga bulijjo nti Katonda agulumizibwenga. Naye nze ndi mwavu, sirina kintu. Oyanguwe okujja gye ndi, Ayi Katonda. Gw'oli mubeezi wange era omulokozi wange. Ayi Mukama, tolwawo.